Mbagala nnyo enaje musinzira okubeera nga mugoberera. Mukutu gwa Ugandan Lifestyle, amannya nze Sega wa Morishid. Kati, tugendeko saidi zeyo, Mukono eno, atugenda kubeera nga tutunuulira amawulire. Ag'omusumba yagala maso n'okubeera nga makaage agafuula ekkanisa. Bafunye obutakkaanya omukyala amulangira okuganza endiga ze. Ayita ku nnamba eryawo wansi kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agali bibuka, nammwe abasajja musaidia ekisenge tebitambula bulungi. Ruth Nabatanzi onono nga mutuuze saidi zaayo ennama mu disitulikiti ey'e Mukono. Munnange babadde baakamala mu bufumbo emyaka 8 n'omwami we Pastor Peter Kayizi. Pastor Peter Kayizi ono nga ye musumba w'ekkanisa eya Rivers Christian Church International. Kati kigambibwa okuba nti mu kuzimba amaka gaabwe baali bazimbye ga kusulamu oluvannyuma omusumba n'agamba lwaki sigifuula ekkanisa. Olw'okuba baali bategeeragana ne mukyala we Ruth, bakkiriziganya amaka gaabwe gafuule ekkanisa era weegute we gwali. Kati obutakkaanya we bugijjidde nga Ruth agamba nti omwami we Peter munnange agenda maaso n'okubeera ng'aganza endiga z'omu kkanisa. Era agamba ina ne mukwano gwe baali batijja nfanfe amanyikiddwa nga Mildred Nakimera Victoria. Era nono esaawa zino eno gwe bapepeya naye. Kati chairman Richard Karule yasobodde okubeera nga ayingira mu zino ensonga atawulirize enjuyi zombi. Yo mchala Ruth Nabatanzi agamba nti akoye kanisa makage. Agamba yagale kanisa omwami ono ajijewo ennyumba gasigale makaga abaana be. Agamba nti ebbanga ekkanisa eno lyebeereddewo ennaku gyagirabyemu tagitenda. Agamba nti ekisenge kyabwe ssebo omwami yamugobamu n'amugamba genda. Era mu kufuluma ekisenge kyamumalako enviiri ku mutwe ng'aleeseemu mukwano gwe Mildred Nakimera. Agamba basooka ne bakikweka nga tebaagala akimanye nti nno bo baagalana, naye oluvannyuma yakinoonyereza n'akitegeera. Kati ono yagenze maaso n'okubeera ng'agumba ku woofiisi ya Town Clerk amanyikiddwa nga Majeran Aluboyera era ng'agamba ensonga zange leero njagala ziyitemu, njagala zigguke, njagala ziggwe ekkanisa njikooye ewaka. Kati yo omusumba agamba nti omukyala ono ku mpisa embi kwatudde. Agamba ekisooka ayomba, ekyokubiri amukuba n'omukuba. Mbw'omukyala yakuba omusumba agamba mu mbeera bweti gitasobola kubeera na mukazi atalina mpisa, mukazi amuyisaamu amaaso era agamba byonna ebyogerebwa bya bulimba. Talina muntu n'omu gw'aganza, talina muntu n'omu gw'ayagala, wabula bamusibako matu ga mbuzi kumuliisa ngo. Wadde bibaddewo ebityo, ye Ruth abadde awuliyagala kwambalira musumba ono nga awuliyagala mugwa mu bulago amukubeekube amuyuzeeyuze, naye eky'omukisa omulungi abatuuze babaddewo kosa ne chairman Richard Karule era bagenze maaso n'okubeera nga babataasa. Kale maka gafaanana bulungi nnyo newankubadde teganaba kuggwa, naye Peter Kayizi yasalawo gafuula ekkanisa ate basobole okubeera munnange nga batendereza Omukama ng'ate bafunamu n'ekyokulya. Ekkanisa munnange muba mulina okusonda akasente akabeezaawo ministry eyo, akabeezaawo omusumba n'ebirala. Kati omukyala agamba sijja bikkiriza amaka gange mugajjeemu ekkanisa. Nuno mujjukirako naawo omukyala Teddy Naluswa we bali bawukana ne Pastor Aloysius Bugingo, naye yagamba nti ayagala bagabanye mu ttaka erya Canaan. Agamba tuligabanyeemu, omu atwaleko ekitundu n'omulala atwaleko ekitundu, era ensonga zaagendera ddala mu kkooti
nitumanyi uwa jebya kwela. Kale, mumbela wetio, zendo uzantina abantuino kwebe iridamu. Ensonga za Katonda, tetuina zikatamu bintu bilala. Bobo chima intu olimu sumba, atela olimu sumbo wadala. Racho obo ganze indigazo. Siga mieto na ziganze ranchi inakobu kakafu. Nensi nzile kwa abu, abachikola. Muna anga, oino gena maso nukube ilango, obo mwe gendeleza mubulichi mucho obo ilokola. Echiluchi mucho okola, chisobolo sanyawe kanisa, yuna negwa kutaka. So, zendo uza Ruth na batanzi, wamuno msumba Peter, kaizi mukanye, ate mulabe chinadako. Mwema ba kuteleza kanisa mujiteleze. Mwema ba kujijamu, na chote china buzimu, muli muntu wakule chalaba, echi mtu wala maso. Kale, bano baba gambye tebaina kola lutalo maso gabana, tebaina lwana maso gabana, indalo zawe baina zigonjola mukampo woze. Kaya, jenze sega wa mwere shiti.